webiru ubirirobi omukujia okwe simba ubiarichi. Ngojeko to remove a dictator. Biarichi erotu sewa. Karulu akange, in fact, tayarina wave. Siru era karulu nalinka wangula with or without wave. Olwe nsonga nti nali mpise mu bingi nnyo. Kusoka byonna abantu ndoza bankwatirwa ekisanga nze Wakayima. One, kalulu akasooka nayingira mu parliament omwaka gumu ne banzijayo nga bagaana erinnya Wakayima Musoke siriryo. Baclaiming erinnya Wakayima Musoke siriryo. Era there was a lot of argument. Era kati ne Makerere School of Law basoma Sanyuka ku kintu ku musango gwange ogwo gwali gwa bulabe nnyo nnyo nnyo. Kati bwe tufuluma mu kalulu ate nga baali bandabye kubanga bw'oba onyumya amazzi. Amazzi agali ekyebando wamala nabweru wa amazzi ago gaali twagafuna n'Abafalansa. Bw'oba onyumya Tamaka Road mu Nansana enkoleza eza mwasanjala ezo zinyumya ng'oyogera Wakayima. Bw'oba kubanga by that time ekidomola kyali kigula 12 lafure lwalero kyandibadde kigula 3,000 ekyo kyali tekiba amasanyaze mu bitundu ebimu gaali tegatuukanga namu mu Nansana gakyalo. Seriously, ekyo kyatwala omuntu ali built. In fact, njagala okukulembeza n'obwo bwe twakolanga n'obweddo bwa Ian Cheyune. By that time nali kansala ne mbagamba bana tusobola bikola fenna. Twatulanga mu communities ne mbagamba na munyambe ko ku lugudo ona ebyalo ne byekolamu omulibo n'enzija n'enjuwa ko kolans. Kati ku mulembe guno kyali kyangu nnyo nga bamaze mvudde mu kkooti bampadde nsasule nasasula kasule Robert Sabunya million nga 2 misango jimali ya million nga 2,500 it was so much for me so abantu bali no kunkwatu ekisa to come back balabe kyosobola okukola bwe nyingira ate era waliwo emisango mingi nnyo na jera ne emisango era nga baga the interpretation ya court eri teri defined bulungi nnyo 2,200 omusango n'oguwangula n'enguwangula good enough n'enguwangula but it has it has some repercussions so good enough n'engumaliriza so kati one twalina okustabilizinga kyebayita Nansana waliwo entalo nnyo between the councillors the mayors and what kati one ne tugabana role yaffe okutambuza municipality eno bulungi meya mumuwe ekyaganya operating era ekyo twakikola bulungi formally the councillor would attack the mayor omanyi abakansala batuuka eno gwe walonze kubwa kansala alooza n'obwa meya abusobola n'obwa meya abusobola kwegamba there was confusion but this time round tubadde settled. How have you harmonized? Because we have bakuweleza ba councillor ba vambibine. There are over 100 councillors and it has never been there. Because it is a small council, it is a new council, it is the youngest, the baby, vibrant baby municipal, hungry. Kati councillor aveyo nasanga ba technical, bavuge motoka, abantu bavuga. Rwachi tetuvuga, batubba. So, na ye, tufubye, ne sekufuba, era njaga kwebaza mayor, bakite, ne council ye, okubanga, bakakanye kanso zikula n'obukakamu obukulembeze bukula n'obukakamu obukulembeze bukula bw'obutavugira ku pressures eza waggulu osanga obuzibu one of the best examples in Africa okyajjukira ebibuga ebimu nga Mombasa was growing at the first rate naye because of wars hurdles Mombasa is declining at fast speed. Si kyekyo kyokka bibuga bingi nnyo bisanze obuzibu ne Kampala tetugenda wala banze nzijukira emabegakaawo bakansala ba NRM bakansala ab'ekibiina ekivuganya NRM baagenda ne bakwatagana n'aba NRM ne babeera kontrakiti gye basayine ogwo ne gufuuka omuzibu omusango omuzibu era owenzi gy'okubuuza nti gw'okikoze otya okulaba nti okozeewo hamone kubanga politics w'ennaku zino owa NRM talina kulabibwa mu lubu lwe lumu n'owe NUP and that's very hard naye ekyo era abannange era otulina okwetereeza nnyo ennyonyonyo era nze nsaba myaka kati yes amwe mature man sitya nnyo bintu bingi nnyo tulina okwekkakkanya nti once bwe bamala okulonda nti oli wa NUP oli wa NRM mwenna mugenda okukola however teweerabira wajovudde nti ndi wakkobe
erekobe bali leta kusaniya sijja kola chidilia ndi wa noop bwengenda tugenza kulusaniya olugendo kutetereza abantu kubanga buli omwesikasika omuntu wa bulijjo mufuna mpola musamba nanda ya afirwa so mulina okulwana so echo kyali ko wanyo jituli fenga banabe abufuzi b'Nansana nti tetuteekawo politics wa kwerwana kukyankalana tusoke tukuze Nansana olwali lubo bonyumya capital city ye ya Wakiso it is Nansana. The Chiraz were working so hard, they are done. Now Nansana is a recruit center. Yechintu chonna. Nansana edina ebizibu byayo era si Kigaana. Edina ebizibu byayo, but I also want to thank the council. Council kubeera nga nzikakamu. Esobodde ogula grader, esobodde ogula water bowser, esobodde ogula compactor. Ekitegeeza nti ebizibu by'enguudo nayo biyinza okukendeera. Era twebaza abo abantu abatadde mu ssente okugeza ab'omukibwa abazze abagamba bagenda kuteeka mu ssente ab'ebitundu ebira abazze nti balete ebyo load unit yonna tugibakubire ku nguudo zaabwe ekyo kiyinza okuyamba ennyo. Ensonga za Nansana zikyali nnene nnyo wadde kale tulaga nti tukuze nga Uganda yonna bw'ogimanya enguudo kikyali kizibu nnyo mu ggwanga era nina okubeera n'eddoboozi erya omwanguka mu parliament okulanga Nansana bajiwa mu parliament era nabe Nansana bebuza nti atesa di ngatubuze tikichakula Wakayima yabulira wa ekyo kitufu okubula kubeerawo nga bwe nkugambye one okwekakanya okusoka ne wekakanya olwa pressures oyisemu bo pressures was vuga ne pressures you lose mu different mu yona yona mukolachi mu ango zonna naye olw'obwe kwekakanya n'okwetambula obulungi kireetedde okubanga tusobola okutambula it is everywhere tebakulimba every member of parliament asanga hades talabika aliludda wat yagenda wa yati not knowing temirimu gyo tekikolachi kubanga politics owensanyi zino yachuka nyedda member of parliament zajjange wasole yali ko member of parliament naye ngo omulimu gwe kugenda kuteesa era ndoza gwe mulimu naye naku zino member of parliament omukyala Nayiga wabanga yalula abalongo amwetaaga amuyita ajja muyambeko mu kwalula abalongo Mwami Gundi wabanga aine mikolo gy'embaga na yamu yita jabe. Mwami Abudala wabanga yafunye obutakanya ne mukyala we ayagala je atule mu dilo mu nyumba ya MP abatabaganye. It's emirimu gino system za collapsing. Echo nchi ate nyizo kinenyezo omukulembeze ate ne munenye olumukatono. Nti onomale bolwako ku okulembeze oyagala okulaga nti yegwe yeki yegwe. Kati system za collapsinga nti zasoka ne zigenda ne batukolamu ne confusion yawo tugenda kuleta decentralization centralization tujijewo awo system ne zononekera ddala LC ne zikolapsinga LC taina center tugamba ki tugamba ki kubanga wetuna tumaze okutesa ebizibu bya finger chairman I mean MP atusubiza kasend the parliament era eri under the state ochochimanyi bulungi mushobola kutesa na yera mutesa si non touch magnitude yeyo enene nyo local government still so kagamba omukulembeze olumu obukulembeze obulwake nyo buletera systems okunafua echo tuchinenyeza the NRM government okubera nga tereze system kule ensendala zonna zonna omuntu omu akola asobola ero sasobola kusalawo ile ya salangawo, njesumero lino liandifunye evitawo. Ebaluwa yero sing wangu. Gaya amanye, soro kutuka ku president. Evitawo nebile etuwa, musomero, abana nebafu na amata, obujukira makle welezo zizafu, zetu wafu nao, murijimu eza soka. Utalo nga lwakagwa. Ngeo, ero siya wandika buwani, sidi nesumero lieta ago kusinzira, ntidi ya hita muntalo, mfune evitawo, netufune evitawo, vyo overseas, vyo werere, netulia makle wele. And we would even, twayitambulanga ne tugenda ne mu kibuga eyo nga bbaluwa ya LC ekutambuza naye kati LC 1 tumulinze ku bbaluwa emuntu omuntu yafudde bagenda mutu abuza agende that is when tumulinze mu kugula ttaka n'ettaka naye kati n'ettaka nga feriwane lya Buganda era mandate ye era Anton so ne manyi ga member of parliament gafuka member of parliament ya campaigning nga ze tuli eyo batugamba emirundi ng'ebiri mu constituency
ekyalo kyonna ne kitegeera ne kikuŋŋaana nti naye mumanyi twamuwuliddeko akasajja twakawulidde kwogera era ne bamuleeta mu paalamenti era yaddangamu kujja nga abeebaza banaye mwebale kumpa naye alikomawo ng'akalulu kakumawo ebyo byakyuka olina okuziika olina abalongo okwalula abalongo embaga bwe zijja waliwo eyaddanga olina okujja ku birthday pati nemugaana eka nkubuuze nze emyaka gino gye mmaze gyonna sikuzangako na birthday pati neemu simanyi na lunaku lwe nazaalibwa kati lwaki onteeka mu bintu ebyo n'omwana owange simukulizanko birthday ega olina okujja bw'otojja era tetujja kuwa kiki ngera bw'obimanyi obwoyoga kati nga LC wange omwe yali agamba abatuuze be bannange tugenda kukyusa ekyalo kino tubazimbire toyi omanya muzimbe toyi tubayambeko abamugamba se bakalulu kakulemye singa ogenda olemera nnyo ku bya toyi So that is the system. We need to change the system. Okay, awo wenyini wakulu kubanga ebbanga lyembadde wano nga okuliko program ya yokumachene ya Morning Express. Bantu ba keeping their own nga bajja mu kitundu. Ewo dabekanga MP. MP wuna atuse. MP. Naye buli omu alina kye yakolera MP. Buli omu ayagala kintu kidogo. Nakiraba mu kalulu akange ebimu ku bintu byesingira ddala obutaagalira mu kalulu. Ekyokuba nti abantu balowooza buli lwe basisinkana munnabyabufuzi alina okubaako kyabatemera. Naye obuzibu buli wano. Babaka aba NRM tebaagala kyogerako. Kubanga abantu bano be babawonda tebagala banyiza namwe abo opposition temwagala kyogerako omusango we mugujja muganti government yayonona system owulira otya nti buli wobeera olina okuwa abantu ensimbi kikuulikisa kitya kuba nkirabyeko ne leero ku makya system zakyuka nnyo n'obwavu bungi nnyo mu bantu obeera mpozi muzibe nga tolaba mbeera y'abantu ate nno bikyuse formally baali bakyala abasinga okusaba ssente kati n'abasajja bali ku center stage naye ng'embeera olunaku spendinga sente mmeka ng'ofulumye n'oyitako mu bantu randomly ekikulu kiri nti awaka wa member of parliament olina okuba nga olina ka ATM machine Unoji okate kamune katagalane nojayo noteka that is it echo tekijja kuchuka sisubira nti kiri chuka olumu kwegendereza nowa wekisanira ninga abantu baline na ku mayumba ago gasuze ebizibu so nawe waluo otuka ngo wulira ddala olina okuwa ate waluo ne gwotawa wawangulira ku balonzi bameka honorable Nze ndoza omubamu abasinga okufuna abalonzi abangi. Wawangulira ku balonzi bameka? Emitwalo munana n'ekitundu. Emitwalo munana Eyanzirira yalina emitwalo gumu n'ekitundu. Emitwalo munana n'ekitundu. Buli omu we mukubisa ne muwa omutwalo gumu. Tuli abalonzi emitwalo asatu. Ze miliyoni lunana ataano. Ate kati ofuna miliyoni asatu mu? Tufuna miliyoni mukaaga. Ngomusala naye allowance allowance boba zibalira wamu zilibera mmeka mutu zinzo kuba katifa abe Kampala tuinzo kubera milioni gasa tunga muhimu ne kitu zikumala edeire it will never be enough era twali kintu kilibera cha kimala ne kwerwanako kubanga guno mukisa gukuwa de guno mukisa omuntu okuwa obubaka bwa parliament mu family gwinzo kubera mu emyaka bitano Obanga ne Nansana nono bukyanga abeerawo. Nansana nga division. Tefunangako na bifo byenfunye nti obeera mayor wa municipality. So ogwo omukisa gujja emyaka bitaano ate gukuweebwa Katonda. So olina ogwe embracing, n'ogusabira, n'okkiriza okukola. In hado you go. Kubanga mu hado zonna z'obeeramu. Kubanga waliwo n'akwata kamera oyo naye nga yakubulidde omulimu gwe. Naye oyinza oga Nze nange sijja kukola. So kati kagambo ng'omuntu olina bakita mu ddiini to stoop low. I have no seen bammemba ba parliament ava mu parliament embeera n'etabuka n'ayavuwala natandika n'okulinnya taxi. Nalibalabyeko. Navuga ne bicycle kati waliwo bwe bagamba gwe basanga ng'ali ku gaali atambuza mata. Guy was once a member of parliament. Kiva ku ki ekintu ekyo?
Parliament omulimu gonna ogw'ebyobufuzi togukola nga tulina mulimu. Abamu bayingiramu kanchite batamire ebyobufuzi. Era in fact that is the message I always tell these young boys. Banati yes mtu agala nnyo ne mtu werekera kalulu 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 nefuna chokola togoberera nnyo togoberera nnyo funa chokola ogenda okwenyola nyole myaka 5 giweddeko yalina emyaka 2 ofusa 2 mu 5 ogenda no wenyola nyola ofusa 3 ogenda okufuuka nga tolina kintu kyonna politics muzimu mubi nnyo nnyo ogusobola okubaleka nga muli baavu namwe bannabyabufuzi nti mutuula ne mugana naye batuwaddeyo kati omusala guzze tutuule ne musoka ne mwewaamu nogaa katugendeko eno ne ziggwawo so you need olina okubanga olina kyokola ate politics teyandisanye n'abaana bato politics yandisanye ng'abantu batuuseeko ku myaka 4 awo yesindise ne mweyongerayo mu maaso era we wali obuzibu kubanga abavubuka abasinga balaba nti mulidde nnyo olaba oyo gayi wakutana niga niga yatandikira mu kanso n'agetambula mu kanso emyaka nagenda mu parliament kirekisanja kiri kye bakutawaliza mu parliament yakibalanga kiramba nateekako kino kyakubiri abaveyo naffe tugende bali ready I tell them bano babere bakakamu obukulembeze bujja tewali saakera ku makya n'ensaba eddiini n'ensaba n'ensiiba n'enga katonda mbeere nga gwe nkugambye kino mukama akikuwa buwi baba ne bugambye nkya tojja kuddayo ne katonda nga yagambye era okolaki oddayo they need bana balina okukkiriza mu katonda balina okubeera b'amaanyi but preparing a chance favors those who are prepared so you prepare yourself bwe wange opportunity y'okubeera mu parliament you will be there ekyo tojja kigamba Natalia you know it who abantu nga bakwagala abantu babaagala nnyo naye agenda okutuuka mu boxing nga tewumuli kalulu ne yeewuunya ye naye abantu banange ne bubuuza bane tubadde twagala gulwaki tewawangudde temwampadde naye so ekyo katonda yakikola yo magiki oyo wa katonda we do not know how God does it so kyetubagamba bo bennyini balina kusooka kuteeka mu maaso bakole n'amaanyi be preparing basabire bakisabire and then they will see themselves there ne buli lwobigwamu obugwi era be batuuka ebyo byonkugambye nti aweddemu ayagala kutta okyajjukira abaali yatta omukazi we bwe bityo tojjanga toli ku pressure esawa eno ne bagana tali yalinnye nnyonyaawo givuge ojja gikuba ku muti kubanga you have not prepared to wait to waitegeka bwekityo yes ebintu biberawo tubagamba obulamu obulungi buli maaso ne tubuteeketeeke tetujja buteekateeka mu style eyo eyokubeera nga I want to be humble okubeera nga tukyamuse nnyo tetukyamuka nnyo because this is a nation nebwe Wakayima ne bofa leero eggwanga lino genda ate abantu balina okubeera balina okulya enjoyingiramu era ekyo kyetunenyeza government nti government yaffe eno tetegese bulungi tetegekedde generation eddako kubanga bw'ogenda cross board n'ogamba ngenze Rwanda ngenze Nairobi ngenze Tanzania ngenze they have prepared for their people so twagala government etegeka abavubuka bano bulungi ebategekera ebifo ebagaye Wakayima kati nvaawo nziri waluwaddawo era nga tubategese buki bulungi era we mbadde nzija kubanga abavubuka balina obusungu bungi babukaka programu eno si yennungi okwogera ku nsonga z'omukulu Mpuuga naye twagala okwogera ku biriwo oluvannyuma lw'ebyo ebyagenda mu maaso tulaba obusungu ku social media Kati we senior member and the senior member si believing ira mukuvuma ebbanga lyonna lyemmaze mu bukulembeze lyonna ndowooza tewali na muntu ayinza okuga ffe twatyanga n'okugamba ekigambo koma nnyoko ng'okitiira ddala we are very sorry naye this time round omuntu avuma omuntu n'amwambula that is AOC kyetuzimba that it is not the work of noop it's not the work of any party naye si kya family naye aba abaana era kiba kirungi nnyo nti naye omwana bwawe mula bwatu tulage ne abazadde we bafaananako yes bagamba omwana omubi avumaganya nnyina we need to know omwana ono yavaawa kyovulanga baali bafumba natali
natali yangu ugenda kufumbiru. Babu zana yu ugenda kufumbiru wani, makagani. Okwe wala kasasiru huyu. Dala dala nze social media mkubuli ya yunzo kula wako zi inganga 99 plus. Sizi vikulu. Olu okuba omutimu ugu kufumu ugu. Okuloza antipana ndi muavu. Ne natali ya anfudo muavu. Nze nakunyumize mbozi ya. Chitange baamuta. When I was a baby. My mother died when I was close to sitting senior for nze newere okutuka yona je newere na ye nange nandigambia walwe ya tagundi let's bantu balowoze bekirize mtu katonda kutonze lwa purpose ulidenti abavubuka bayino busungu bo bavu embera sinungi atte bayina wa kuteka busungu bwabwe kab expressing themselves chirungi na esi chirungi Ojo bu expressing up to where bugenda koma wa songa kati mbadde tuogera ku songa yampo Yesu omuvumye ochi chichusachi what omvumye ochusizachi we kakanye the olumunjogere bya bible we are a holy temple of the Lord bo wete kako stress go fana yo Era tojja kula kubanga stress era tojja gaggawala kubanga weta deko negative energy tejja kula kandi nabagenda okuyombesa nti oyogera lwa kuba ofuna sente za parliament satandika kati bwenva mu parliament omwana atagenda kusoma he will go to school era nabe mperera abana chikumi mwaga ate si not even when I was in, not even when I got the place in parliament. Dwaa tuwelea. Walwa nebe na welea anga abamu kuwa abana wabagana. Abo muta abana abo bwebaba tubatwala masomero josome sabana nze mbivudemu. We left them and they are now hanging. AU system. Okuyamba, yamba, baja kuyamba. Erandozo okuyamba kwe kumpane opportunity okuwelea mu parliament. Eyo spirit kubera mu so afenga abantu abakuru ngaba leaders tulina okusetting example nti yes pressure weri ebintu si birungi naye nawaka ebintu bibeera birungi tebibeera birungi all the time gwe tumanyi ntalo zibeera between your mom and dad in the bed bayomba okufaana gulo so tubeere bantu bakakamu tujja kufuna katonda ajja tutuusa ku kyetwagala abavubuka nze mbakubiriza under noop under honorable center mukama bwaba yayagala oba president tujja bufuna techetaga kuvuma ono kuvuma oli kumuyita mu paka munda no tutekawo kibuli tuino protecting the feelings of bana agama tetwe walude bulungi tutuke kati olaba ne misoro kati olwale tuchali ku kino niyo chimanyi amaduka gonna if freeze era wemba denzija echensingo okunuma obe chinera likiriza anti abana Uganda bobayita ku musolomo gwa senga n'ensonga z'omubuliri wano wajjula naye bobayita okubasomesa ifreeze ebyo tebaagala biwulira abantu baffe ngoba kutuliddemu kino abali mu kibuga kibeekalakaasiza kitegeeza ki eri bannansa abantu baffe ababeera mu Nansana abakola business mu Nansana okusoka byonna njagala okusaasira abantu baffe bye muyitamu byonna olwa technology mpya government gwereese gwe bayita ifreeze kyannaku nnyo nti gubakalubiza tu okutuuka ku santi musobola okuggalawo emirimu gyammwe era tubasaba twegumiikirize tulabe engeri gye tunaayitamu naye ffe parliament eggulo twatudde era tulina resolution ze tulina okumaliza olwaleero ifreeze musolo si musolo system omuntu gye yandibadde akozesa technology ono ali mu Africa ndoza kati yakatwala ensi kumi n'ezitwetolodde zonna Rwanda, Kenya, Tanzania, DRC Congo, DRC tenaba kubeera bulungi Uganda ffe tubadde tukyali emabega ennyonnyo kwezi ensi zonna Rwanda omusolo guno erinnya ennyo ne Tanzania kugwo kati gavumenti yeerina endowooza egamba nti naye omusolo tubadde tutunuulira butunuulizi dduuka ne tugamba edduuka eryo tukuwa omusolo tukugerekera omusolo gwa mitwalo kumi naye kati eno sisitimu empya y'omusolo egwekolera gwokka nti bw'otunda essaati emu ng'etoolako
kumi na munana. Mm-hmm. Kati system weyo yonna bwetyo aba subuzi bagamba neffe businesses zaffe okuva mu COVID zibadde si nyangu. Mm-hmm. Okutugamba nti buli saati gye naatundanga nkwe 18% manya saati gye naatunda nkwe 18% kwe saati bijja kunkaluubirizaamu. Mm-hmm. Tujira tukyagendera mu nkola eri. Mm-hmm. Nti bwe mba ntunda ndeserole ya muwogo gitunuulire ngamba mpaye mitwalo esatu ku musolo omusolo gwonna. Mm-hmm. Yegamba oba olese muwogo. Mm-hmm. Ensawo ezitowa kilo mmeka? Uh-huh. Ensawo eyo bwebe ezitowa kilo 10. Mm-hmm. Mpako 18 yo ye system empya bwekola ki wakati nze namanya nti muwogo ono gwe nalese muvundu oba muwuta ate ngaomaze doktwali 18 abagamba mala kutunda. Mm-hmm. Mala customer wajja oba otunze ffe we tutoolerako w'otunda ku z'otunze tutoolerako. Mm. N'otuterekera oyinza n'ozikozesa. That is the theory. Iyo yo theory naye erimu ebizibu. Mm. Okugeza system eyo kubanga ejjudde mu kifo kyo. Mm. Weetaaga computer, weetaaga akantu akagenda akakuba receipts ezo. Mm. Ebirabika nga biyinza okutwala nga miliyoni nga bbiri oba bbiri kitundu oba paka kunya kitundu. Mm. Ate n'okutereeza omusolo ogwo newankubadde nga batugambye nti abaagukendeezezza nti buli mwaka gutereeza obulungi. Mm. Weetaaga miliyoni emu n'ekitundu naye. Revenue Authority egamba kati yabikendeezezza. Mm. Nti esobola ebyo byonna akuuma ako akalimu empapula akakuba lisiti kasoogola 10,000. Omusolo ogutereeza kati yagufunzizza nga bakozesa local technology. Mm. Nti osobola okufuna neka app ku simu yo. N'ofuna ku 10,000. Katugende mpola. Mm. Uli alina omudaala gwe gwa chapati. Mm. Era ng'omudaala ogwo ogwa chapati atundako chapati katugeze nga 45. Mm. Oba kali 8. Mm. Akati naye buli wana atunda chapati eye ya nusu 5 nga asaza akapapula. Akati abawe abakategori eyo. Mm. Tebalina kuwa musolo ogwo. Mm. Abatandikirwa ku musolo ogwo bebo abafuna miliyoni 12 omwaka. Naye era ezo sente zikyali nzibu nnyo. Era abasuuzi bo bekubidde omulanga nti omusolo ogwo twalitandise ogukola oba ogusasula nga capital waffe oba sente ze tufuna. Mm. Ziri mu biliyoni kubanga ensi ekyuse nnyo. Mm. Miliyoni 10 tezikyali sente nnyingi nnyo. Naye ffe tugamba anaffe tulaba threshold yeyo. Mm. Tuyinza ogikakkanya parliament era esuubira bwe nekasuka ye ekintu ekyo mu parliament kiyinza okukakkanya omusolo ogwo ne bagamba wakati w'ebisatu. Mm. Ndoza n'ebitaano. Mm. Bitambule n'ekirala omusolo ogwo guliko penalities nyingi. Mm-hmm. Okugeza singa amasanyalaze gakuvaako risiti nota zitayita mu system nnungi. Mm. Olina okusasula miliyoni 6. Yes, oba n'okola emivuyo n'okola ate buli kizibu ky'okola miliyoni 6 n'ekyo parliament erowooza. Mm. Ejja kizaayo. Mm. Tukyogereko tubagabe bannange ekyate kiyitiridde nnyo. Mm. Omusuubuzi business nga aze emisango 6. Mm. Kitegeeza nti capital yonna akoze eki aweddeyo. Mm. So n'ekirala waliwo ensomesa nti URA. Mm. Tesomeseza bantu bulungi. Mm. Kiringanga omulaalo. Mm. Ffe we twakamiranga ente nga tuyingidde mu kiraalo ente wasookanga ogiweweeta nefuna omukwano. Mm. Ne bw'otogiweweeta n'ogitekako muguwa bw'onoogitejja kukusamba ne bakete ekolechi yike. So bana abasuubuzi tebaasomesebwa. Mm. Babateekako majje. Mm. Babateekako poliisi. Mm. Bagambye omusajja omu yagambye bayiika mu supermarket. Mm. N'ogamba yazze ogula n'agaanze njagala kiwa ne babala sukaali bulubandi bikoze bitya byonna mulete emmeza mugiteeke wakati wa wanje. Abamajje ne bayimirira wali ne bayimirira wali katubagamba. Mm. Mukakane mubeere. Mm. Sivo mubere bantu ba bulijjo. Mm. Ebintu bino osobola okukola omulimu ogwongo kakkanye. Mm. Si mu nkola ye yabira mupango kasitoma baba abaye akafuluma edduuka. Mm. Amagye ne gamugoba leta lisiiti bwe batu bagikubirwadde eddayo. Mm. Ebyo sayansi oyo yavaawa. Mm. So amagye gakole ekikola ki ekimala naye baatugambye ffe lwaki tuleeta amagye ffe abamu abasuubuzi baatukubanga. Kati abasuubuzi bano batukuba. Mm. Ate ffe tukole ki kati tulina okuleeta security tukuuma. Mm. So nabo abasuubuzi tubategeeza nammwe te abano bakozi ba gavumenti. Mm. Waba olw'ensobi ezikoleddwa zirabika tulina oziowninga paalament nti ebintu ebyo ebimusinga biyita mu ki mu paalament. Mm. Tulina okubizaayo mu bwangu era wano wenkubiriza ababaka ba paalament mwenna. Mm. Okuzaayo ekintu ekyo kispeeding up mangu. Mm.
abasubuzi bafuna obuweerero enekira abade bagamba naye Uganda okwawukana n'ensi endala ewa percentage nene nnyo ku kibaita VAT. VAT oyo bwabeera 18% ng'ensi endala ziwa 16%. Abasubuzi abava Congo abavanga wabagenda tuddukako bagende Nairobi bagende Rwanda bagende wabali ku 16%. Nacho nacho it is the parliament kukakana nayo neyesobola okukikolako. So obuzibu obuliwo tusulowooza nti buvunaanyizibwa bwa parliament. Parliament is speeding up through the speaker Anita Among okulaba nga ensonga eyo naye ndowooza engeri gye tugikwatako kati twabadde ne sessions nga bbiri. Wabaddewo minister Lugolobyade ku floor ya parliament yabadde ayogera naffe ate nga tulina minister Kasaija tuli mu trade the finance munayambako akigenda kutereera. It is the issue of time. Within 2 weeks sija kuba kiweredde ddala kakati amaduka tuongeroga siba no nze ndowooza once ekizibu kyaba kiripoti nze it is so good bakiripoti nze kati mikono emirungi whether kirina okukolebwako oba twagala oba tetwagala kubanga bali be balonzi baffe singa tetubakolera ku bizibu byawe mu bwangu tetumalako naye manya duko olisibye unafuwa gwe physically unafuwa mu business nge byatuita mu COVID. COVID tutwasoka mutegera basoka ne batusiba ebana batusibye wiki emu 2 3 bibi naye repercussions zo kuva mu COVID zibadde za bulabe nnyo. Hoteli zigudde industries collapse amasomero ga collapse agamu tegalidda abamu tebaliddira dda ne famire ezimu teziridda nguru. So don't temugenda temubeera suicidal nnyo kuteeka business zammwe ku staking eyo bwe baba baziwuliriza mubagambe katugenda kuyimiriza mu strike within weeks satu watu bazikoze tujja kudda mu kiba kyetu. Honorable nga tumaliriza ngenda kubuza ya kabuza kali personal olinayo kansere ko namboze akagenda okukiikirira mu biseera ebyo ebirijja mu maaso nga ali voko nga yagala byokola bino abaana kaga politics ali tricky nnyo ekyo omanyi omulimu gw'okoze tekyandibadde kirungi omuzadde eno okwadvisinga kiri na suicidal oganti naye bannange nze mbadde member of parliament abaana bange babeere member of parliament ekyo si kya bugunjufu ennaku zino buli omu waali wa training era omwana we kubanga yamanyi enkuba yaawo naye si kirungi nga ndoza kwegamba ndi mubazi omwana wange abeere mubazi naye emyoyo gyangeri naye ng'olabamu akaliva akendo mwebali dara waliwo abavubuka abageze nnyo bola banga yogera n'amalayo ate nolanga ate yakuchallenginga nga dda dara there naye nga sisobola kumusugamba nti era sisobola kumugamba kankuteekeko pressure olere mukulembeze we Nansana. Okujako waliwo amwagadde nga ye attributes ze maybe and the characteristics it will be okay. Aliba nsanyusa okulaba nnyo webale kwagala bannansana abannansana bange bange bamunda. I grew up here. I was born here. Grew up here. Era ntambulidde wano bannayuganda bakoolo bagambe tuli wano Sanyuka TV yasimbye amakanda nozola equipment kamera twasombye kyalo kiramba tiimu nnene njagala okwebaza bannansana abali ku lutimba olunene luno olwa Sanyuka TV era ngatte eddoboozi ku maloboozi amangi ennyo abebaza n'administration ya Sanyuka TV nti mwebale kubeera nga mu amaaso mugateeka okwo kintu kikulu nnyo kino era kye bakoze okudda TV okudda ku muntu wa bulijjo okudda mukoledde oba temukoledde kibayambye oba tekibayambye so twagala okubeebaza abasanyuka TV n'abo abatulaba